Jinga zazize mu maka. Omulabe ayagala nnyo okutagetinga amaka obufumbo okwagala okuyuzaamu. Oyinza okwesanga mu bufumbo nga omwami ayina emirimu gy'akola n'omukyala ayina emirimu gy'akola oba omukyala ali waka. Naye awaawaawaawo omulabe ayagala nnyo okufunirawo ki? Okufunirawo akawenda. Mwami ng'ali ku mulimu oluusi emirimu bamuchalenjinga. Oluusi emirimu mukama we amutikka akazito abe abamwetoolodde balwana, omukyala asigaddeka afumba, abaana balwadde kino kakati ye eka naye ayina embeera ezimutomera. Ate nga naawe omwami gy'oli ku mirimu naawe oyina embeera ezikutomera. Oluusi weesanze osigadde mu ofiisi oluddemu mukama wo akwetisse oba ayinza n'akuba mukyala yali mu ofiisi, mukama wo alaba onootera okufuluma lwakuwa pepa waaka, oyina okutayipinga zino, oyina okutayipinga zino. Ate oluusi twesanga nga ne bakama baffe abamu tebabadde nabafumbo, nga si bafumbo. Kati gwe akulaba oli mufumbo mbw'oyagala okuuma obudde essaawa 12, 11 oddeyo eka. Kakati ye alaba ssaawa 11 ziweze ng'atandika okugamba n'ebbaluwa erina okuggwa, n'eno erina okuggwa, n'eno erina okuggwa. Agamba ate na bino tebyatereera bulungi, ate nkya meeting abantu bajja, tulina okulabika nga bino byonna byonna biwedde. Kakati n'otunuulira obulamu, oyina abaana, omukozi gy'ali naye yeeyisa birala, oyina okubeera ng'oddayo eka olabe abaana. Mwami wo naye ali eri naye ayina akola naye naye ayina challenges ayitamu. Kati obulamu ne butuuka mu nnyonge, mukama wo akuyisa bulala. Gwe wennyini weekyaye ne mwami wo ayina by'ayitamu. Ebiseera ebisinga bwe mufumbirigana eno oba oyina challenge eno gy'oyitamu, oluusi n'omulala aba ayina challenge gy'ayitamu. Naye ekigambo ekikulu ekiyinza okutaasa omuntu omufumbo kwe kubeera ng'omuntu wennyise mu Katonda. Omuntu agamba n'ennyika ye ntya mu Katonda, nze mba sirina na gasaba. Bantu abasinga bagamba bwe batyo ng'ali mu bizibu, nze mba sirina gasaba, ndi wana mu kizibu nga ojja ombuulira bino ebyokusaba. Naye nga okwennyika mu Katonda kye kintu kyo-training Omwoyo Omutukuvu kyakuwa, kubanga bwe tulokoka tetukoma kukolokoka. Omuntu aba ayina okukyusibwa, okukyusibwa transformation, nga tokoma kukulokoka kwokka n'okomaawo, naye oyina okutraining okulabika ng'oyiga ekigambo, ng'osoma ekigambo emisana n'ekiro. Bayibuli kyetugamba mu Yoswa 1:8 nti naye ekigambo kino eky'amateeka tekiivenga mu kamwa kaffe, naye tunaakirowoolezangamu emisana n'ekiro, tulyoke twekuume ng'ebyo ebyawandiikibwamu bituleetera okuyiga n'okutegeera n'okukulaakulana n'okutambula ng'ebyo ebirimu bwe biri. Kaakati onooyiga otya ebigambo ebiri muli? Onoobitegeera otya era obitambulireko okuggyako ng'otandika kubisoma? N'osoma ku nkya agamba munaki, somanga ne mukirowoolezaamu. Soma ate lowooza ku ky'osomye. Soma ate omeditatinge kwe kulowooza ku ky'osomye. Buli lw'olowooza ku ky'osomye kyekkatira wali awabadde tewateredde, nekitereezaawo ne kisigalirawo. Kibeera nga bw'obeera ng'osiigaggaamu n'omusiigawo bw'oti, n'oddira olupapula n'oluteekawo, akapapula oba ekigambo ky'oyagala okuteekawo ne kikwatirawo. Naye n'ekigambo kya Katonda bwe tugoberera ennono ne tukkiriza, Katonda kyennyini ekyo kye yatugamba ne tukikkiririzaamu ne tukikola, okwo kwe kugonda. Ate bwe tukisoma ne tukikkiririzaamu, ekyo kye kitegeeza okukkiriza okulinga akasiga akakaladaali, ne tukkiriza n'ogoberera ekigambo kya Katonda nga bwe kigamba, n'ogamba ku ssaawa zange bwe ziti nja kubeera ku olutaali yange eno gye nakola mu nju yange nga nsoma ku kyawandiikibwa. Manya kiki ky'ogenda okusoma kyenkanawa. Somayo chapter, somayo verse nga 4-5. Bw'omala siriikiriramu, waayo akadde osiriikiriremu, olowooze ku ky'osomye, osabe Omwoyo Omutukuvu muli akulungamye akubikulire. Katonda agamba kyeri obulamu bwo. Ekyo kye kigambo ekigenda otuyamba. Kakati bw'otandika okubeera ng'osoma ekigambo kya Mukama emisana n'ekiro, okiwa obudde okukirowoolezaamu, bw'omala n'osaba n'ogamba, Mukama onnyamba ompe ekisa
kino kinyikire munze era nkiyiga era nkitambulireko ng'okulungamizibwa kw'omwoyo bwe kuli. Obwo kwe kutambula ne Katonda buli lunaku nga tumuyigako nga tumuyigako. Ekisa kya Katonda kibeerawo n'omwoyo omutukuvu okutulungamya okutambulira mu bwa Katonda. Gy'okoma okukiddiŋŋana ate n'okiddiŋŋana n'okiddamu awo wenyini we wasomye n'oddawo era n'olowoolezamu n'oddawo ogenda okuweza ewiiki booti ng'ogenda okulya ng'ekigambo kyennyini kiri mu ggwe vasi eyingidde ekigambo kyonnyini kiyingidde ng'ate ne chapter ogijjukira ate n'ekigambo ng'otandika okiraba nga kyebikkulamu ebigambo bingi kubanga owadde Mukama okusiriikirira n'olowooleza mu ky'osomye. Kituyamba ki? Kituyamba nti embeera bwe ziba zizze omwoyo omutukuvu akujjukiza n'agamba ojjukira eri layini gye wasoma nti mu mbeera eziringa bwe zitikoowoola Mukama mu biseera eby'okulaba ennaku ne Mukama anaakuddamu naawe onoomugulumiza ojjukira olulayini lwe wasoma mu Zabbuli essuula ataano olunyiriri olw'ekkumi n'ettaano nti kale tumukoowoolenga ku lunaku olw'okulaba ennaku naye anaatuwulira n'atuddamu naffe tunaamugulumiza kubanga ekitiibwa kiba kimugwana. Olaba layini eyo bwe wagikwata era singa tewagisoma n'ogirowoolezaamu n'ogiddiŋŋana tewanditegedde kiki kyekola. Eyo ye fomula ey'obwakatonda ne vasi ez'endala n'ebigambo ebirala ebiri mu Bayibuli bwetyo bwe tukola. N'oddiŋŋana olulayini olwo n'oddiŋŋana olulayini oyo n'osoma Mukama ye musumba wange n'osoma Zabbuli 23 n'olaba nga Dawudi bwe yasoma. Dawudi yali ayita mu mbeera naye kwali okubikkulirwa okwamuweebwa mu bizibu bye yali ayitamu n'emitawaana n'okwonoona n'agamba naye yadde byonna mbiyitamu yadde nninga mmesi yadde tewali wajja kuntegeera naye Katonda gwe musumba wange era bw'obeera omusumba wange ate naaba neetaaga ki n'aba nvuma banandaba nga nnina Katonda kubanga yekka ye musumba wange asonyiwa ebyonoono byange anyamba n'ankuuma ne bwe mba eno mu nsiko nga nnonda endiga yanyamba yanyamba yajja okuntegeera ne bwe nneenenya nneenenya nga Dawudi bwe yeenenya mu Zabbuli 5:1 era naffe tuyamba era gwe wekka gwe Mukama gwe nnayonoona gwe nnyonoona era mmanyi gwe osobola okubeera musumba wange kubanga ontegeera ne bwe nneenenya Mukama onnyamba n'ontukuza ne zoobu n'embeera mulungi n'onnyamba n'omutima ogumenyesebwa emmenyeka n'onnyamba era bwe mponerera n'onnyamba era tongaya kubanga omuntu ayinza okugaya n'agamba yeenenyamu kino yeenenyamu kino ono yayonoona luli baamukwatira wali yayikola bw'ati oyoyoyo era oyo era oyo era oyo bannange naye Dawudi agamba nti bannange bwe manga byonna mbikoze ensi yonna entegedde buli omu antegedde njagadde mukawuliya nkoze bwe nti nkoze bwe nti gwe gwe wekka gwe nayonoona ne nkola ekibi mu maaso go obeera omutuukirivu bw'oyogera osinga omusango bw'osala. Laba Mukama nze natondebwa mu bubi era mukwonoona mu kutondebwa kwange mange muyanzaalira mu kibi era mange muyanzaalira. Laba gwe oyagala ebyomunda ebyobuziba era mu mwoyo ogutalabika Mukama onommanyisa amagezi ontukuze ne zoobu nange naaba mulungi onnaaze nange naaba mutukuvu okusinga omuzira ompulize essanyu n'okwesiima amagumba ge wamenya gasanyuke okisa amaaso go mu bibi byange ontondebwa omutima omulongoofu ayi Katonda gwe Katonda w'obulokozi bwange n'olulimi lwange luyimba nnyo obutuukirivu bwo ayi Mukama yasanyu emimwa gyange n'akamwa kange kanayolesa ettendo lyo kubanga tosanyukira saddaaka n'akukuwadde ebiweebwa byo ebyokebwa tebikuwoomera saddaaka za Katonda yemmeeme emenyese omutima ogumenyesera ogubonedde gwe ayi Katonda togugayenga okolere Yerusalemu bulungi Yerusalemu bugwe ne walyoka babawaayo ente ku kyoto ky'ebyokwokya n'ebyokwokya ebiramba Mukama w'abakama gw'omulungi onsaasire ayi Katonda mu bungi obw'okusaasira kwasangula ebyonoono byange byonna onnaalize ddala mu bubi bwange onnongoose mu kwonoona kwange kubanga njatula ebyonoono byange n'ekibi kyange kiri mu maaso gange bulijjo gwe gwe wekka gwe nnayonoona ne nkola ekibi mu maaso go Mukama obeera omutuukirivu bw'oyogera osinga omusango gwe bw'osala. Laba gwe oyagala ebyomunda ebyobuziba era mwoyo ogutalabika mmanyisa amagezi bannaaye n'asaba Dawudi n'asaba n'agamba Mukama mwoyo ogutalabika onoomanyisa amagezi omutima ogubonerede togugayenga Katonda yekka yekka oyo bw'oba omwewadde n'ogoberera ekyo kye yagamba nti kale n'ekigambo kino eky'amateeka
tekivenga mu kamwa ako naye kisome emisana n'ekiro okirowoolezengamu emisana n'ekiro olyoke weekuume bw'otyo okubitambuliramu ebyo ebiri omwo ebyawandiikibwa bisobola okutuwa okukulaakulana okirabye kakati bwe kityo eyo yafulumira y'obwakatonda kyekikuyamba bw'otuuka ng'oli mu maka mu butuufu wabiriwo omuntu lw'obeeraawo munno ali eri ku mirimu waliwo embeera gy'ayitamu mukama we yeefudde mukama we bw'atyo bw'akoze alaba obudde butuuse wayagala omuwa emirimu ate munnaaye naawe otya okugireka nga togikoze kubanga n'omala olekaawo papers nga tozitayipinze totegesa ebintu nga bwe birina kubeera awo wayagala okuyita era mukama we aba akozesa amaanyi oluusi abamu tebabalirira kubanga amanyi kale kanzirekewo bw'anaazirekawo nzono ngenda mufayalinga abamu bwe batyo bwe babeera naye era mu bwakatonda omuntu ng'omusanze nga ddala mukamawo ategeera katonda ng'atambula ng'atambulira ku kigambo ali feya kimumala okumanya nti aa kino nange saagala kikola kubanga bwe nkola bwe nti tomanya ensiga eno gye nsiga nange eyinza okungoberera naye ye akola bukozi kubanga ye akozesa omukisa ogwo ogw'okubeera bboosi kakati nno munno mukyala wo ali ku mulimu naye ayita mu mbeera eyo oba mwami wo ali ku mulimu ayita mu mbeera eyo ayinza n'okuba nga mukama we mukyala kati amutadde mu kaguli ako ayina okubeera ng'akola emirimu kakati gwe omukyala naawe olika ebintu by'olaba birala yoona aliwa ng'aluddeyo ono tafaayo bulijjo bw'atyo bw'akola nanga ndeka bulesi wano biki ky'ova olaba mu maka ekigambo ekikulu nga bw'olaba nti tulina okukomunikatinga ne Katonda mu buli mbeera mu kusaba nga twogera naye buli lwe tubeera nga tusoma ekigambo kya Katonda emisana n'ekiro tuba tusemberera Katonda eyo ye communication y'empuliziganya ey'obwa Katonda ennamu kubanga embeera ne bw'eba etuuseewo kukoowoola Katonda akubeera kumpi awo akubeera kumpi era ye agamba nti tatuleka abeera kumpi mu biri mbeera yonna mu buli mbeera yonna talituleka tatuleka era kyava agamba nti gwe nkoowoola gwe nkoowoola kakati olw'okubanga omanyiridde okubeera mu kubeerawo kwa Mukama okimanyi nti ekigambo kino bw'okisoma ge maanyi agawonya buli lw'okisoma kyo kyennyini kikola kubanga okirimu wali wakati oli mu kigambo kyennyini mwene buli lw'osoma owulira obulamu bwo nga buzimbulukusibwa owulira ebirowoozo byo nga bikyusibwa otandika okubeera ng'oyogera ebyo by'osoma otandika omutima gw'okubeera nga gulowooza ebyo embeera ne bwe zigwawo gwe yandirowoozeza nti ye oba ono omwami wange aliwa oba ali mu bibye alabika tafaayo ki ekigambo bino ebigambo okubanga ebyobwakatonda byakisa ekisa ky'obwakatonda kivaayo ne kikuleetera ekisa eky'okufaayo eri omuntu wo gwe wawasa oba gwe wafumbirwa ebigambo by'obufumbo byetaaga Katonda tebiriimu kanneemu kannabbiri tebiriimu zaala oli takulimbanga nti ogenda kukuula omuddo oguteekemu ebyoya eby'enkoko obiteeke mu kagundi obisibe mu kaayo obiteeke mu mulyango oli akugamba omusawo nti oteeka mu mulyango oba okoona ku mulyango mwami wajja kwagala gwe kati gwe olugira ng'okwata ebyo bye baakuwa bye baazingazinga tobimanyi nabimanya ng'obisiba wali bye weesiga ng'ogamba baŋŋamba musawo yaŋŋamba nti mbikoonako bukoonyi wali nga byo bikola kati okeera ku nkya mukyala ng'otuula wali ng'obeera awo oli awo bakuweereza bw'olya bakuweereza bw'oli otudde awo obwongo tebuyiiya obwongo tebusoma kigambo gwe kasi ky'omala okulya n'olaba ii bannaaye ffe twatuuka nze nange ndi bwe nti kwe ggamba naye ebirowoozo byo nga tebikyukako kukyusa bulamu bwo kulaba bya mu maaso naye Katonda gwe tulowoolezaamu bwe tuyingira mu kkanisa ekitutwala mu kkanisa twagala ekigambo ekituufu eky'amazima kye tuyinza okunywererako ne kikyusa endowooza zaffe n'obulamu bwaffe ne tutambula mu nsi nga tusobola okulwana ate n'okuwangula ebintu nga tetubiraba mu ngeri nga gye birimu naye ng'obiraba mu buziba bw'entonda y'obwakatonda ne Mukama engeri gy'abyogerako nga ya buziba mu ntonda ye era naawe mindset yo n'okwogerako nga bwe kutobwe kwogera kale n'olwekyo abooluganda mu bufumbo bwaffe twetaaga Mukama eno ye formula eyinza okutuyamba mu maka wonna twewe Katonda okusoma ekigambo emisana n'ekiro era ne bwe tugenda mu kkanisa nga babuulira tuteekeyo omwoyo beera n'akakalaamu beera n'ekidayaliyo
bera nechitabo cho jono yo obeerenga ekuyamba okuwandiikamu bodda yeeka noddamu n'osoma n'olowooleza ku ekyo okubanga ekkanisa teriwo okubeera ya rutini tugenda tubeera ng'abali mu gundi mu keesundo kugenda kulaba mikwano kugenda kwekwata kukola bukoosi kukola biki no kugenda kuyiga ebigambo ebikulu eby'obwakatonda ebikyusa obulamu bwaffe bino byonna byetubeera mu bifaananyi ne tulaga nga tupozinze tuli basanyufu tukola ki ekikulu ekikola kyekyo ekiri mu mutima gwo ekiri mu mutima gwo n'ebweru kirabika kirabikira ddala era kiba kigasa n'amawanga entambula zaffe zikyuka nze nyinza okugamba nze sikyali mulungi n'akatono naye ekisa kya katonda kyekyannyamba gye nkomye okwennyika mu mukama yannyambye kati omuntu ne bwabeera wali n'agamba oyo omukazi mumulabiraawo biki ya saali mulungi n'akatono naye ekisa kya mukama kyekyandokola era kimbeera buli lunaku era buli lunaku nkola refiro buli lwe tusoma ekigambo kya katonda oba okola lifiro olifiiringa n'obeera nga omira akakerenda ku nkya n'olweggulo bwe buba buweddewo n'okuba ku famasi n'ogamba nti bannaye neetaagayo obukerenda kigambo kya katonda ddagala era ggwe akisoma emisana n'ekiro kikuyamba kikurenewinga nekikyusa endowooza zo okuzizza obujja nekikyusa amagezi go era oli eyeerimba nti tayonoonangako oyo aba yeerimbye naye tutukulira mu katonda buli sekendi era omuntu eyeeyagala ennyo atambulira mu katonda nga ategeera obubi bwe neyeenenya n'akyuka ekyo kiba kikuyambye kubanga ggwe mutuukirivu awedde emirimu kubanga tutuukirira mu Kristo Yesu mukama waffe era nga tetukyali mu tteeka amateeka gafugibwa ensi naye ffe Kristo yatununula mu kikolimo eky'amateeka era kubanga bwe yagamba nti kiwedde n'akomererwa ku musalaba n'atuyira omusaayi n'ayiwa omusaayi gwe n'atugula n'omuwendo nga buli akkiriza nti yafa n'aziikibwa n'azuukira n'ava emagombe n'akkiriza nti Yesu yafa n'azuukira yafa ku lwange n'ayatula n'akamwa ke nti ndokose yeero Yesu ye mulokozi wange alitwala obulokozi era otwala obulokozi olwaleero kasita omanya nti mu butuufu sibadde mutuufu byonna bye mbadde ntambuliramu sibadde mutuufu ntambulira ku magezi gange ntambulira ku kumanya kwange neesitula n'embeera awo nendaga ensi nti ndi w'amaanyi naye omwoyo gwaffe bayibuli egamba nti ekigambo kya katonda yeetabaaza eri ebigere byaffe kyekimulisa mu mutima minzaani y'omutima gw'omuntu emanyibwa katonda mukama tukwebaza kubanga otuwadde obulokozi otuwadde ekigambo ekitukyusa mu bufumbo bwaffe mu bulamu bwaffe mu ntambula zaffe tutambule nga tusaanidde mukama katonda wange weebale nnyo kubanga otulaze ebigambo bingi obitulaze era mukama tulokose ndokoka era mukama neenenyeza obutali butuukirivu bwange nsonyiwa buli muntu yenna eyankola obubi naawe ampuliriza olunaku olwaleero nkusonyiwa bw'obanga okimanyi wankola bubi beera awo ng'omanyi nti nno sikyakulinako kkonda kubanga etteeka ery'omwoyo lyanfuula ow'eddembe mwoyo omutukuvu kabaka wa kabaka mwoyo omutukuvu katonda wange mwoyo omutukuvu kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu weebale nnyo Yesu kubanga wandeetera ekisa kisobola okusonyiwa n'omuntu wo nampuliriza gwampuliriza nze nakusonyiwa dda nasonyiwa era nsonyiwa abantu bonna abampisa obubi baayisa abaana bange obubi baayisa mwami wange obubi abaayisa famire yange obubi abaayisa bamaama bange obubi abaayisa baganda bange obubi naawe gwali awo nga naawe wabiyitamu bw'otyo naawe weesabire nsaba nga naawe bw'osaba abantu abaakola effujjo abaanyaga amataka go abaanyaga ennyumba zo abaanyaga ebibyo ne babeera wali ne beewaana ne bagamba ii tukikoze ate n'ebyo byalina tujja bbinyaga ne basanyuka nnyo kubanga baalabanga bakozezza emmeeme eyo naye bayibuli egamba nti zibasanze naabo ababireeta naye gwera basonyiwe bayibuli egamba sonyiwa mulabewo ne bwajja ne bwakusaba ekyokulya nti gwe muwe kubanga oli mukumira amanda ku mutwe abooluganda this is the time release nga eri mu famire mukyalawo mwamiwo bannaaye enjuba ereme okugwanga ng'obusungu bukyakukutte n'okugenda okwebaka teweebaka ng'obusungu bukyakukutte ebyo byonna ebigambo byogerwa katonda okubeera nti tuyambibwa
Mulinya la Yesu sonyiwa sonyiwa bate bate ababa kujolonga abakuvuma abalowoza nti bakola byamaanyi basonyiwe ababa zanyira ku bulamu bwo basonyiwe gama nsonyiwa sonyiwa byonna nange byesimanyi byonna bisonyiwe nze nsabanga Katonda bwannongamizza naye waliwo ebintu bingi nnyo by'oyitamu nga bikukaabya ebikugambisa nti oyo siri musonyiwa bantu bakoze ebintu bingi bantu balemesezza abantu bangi bantu bazanyidde ku bulamu bw'abantu bantu ne bamenya emitima gy'abaana ne bamenya emitima gy'abakyala nga bazanyidde ku baami baabwe nga bamenya emitima gy'abasajja nga bazanyidde ku bakyala baabwe mu community mukama w'abakama sonyiwa ekibuga kyaffe kyonna buli wamu wonna wonna w'oli mu woofiisi w'oli bakama abo basonyiwe basonyiwe kubanga naawe bw'otasonyiwa naawe ate tosonyiyibwa era bw'osonyiwa kyekikubalira obutuukirivu ate naawe bwe weenenya osonyiwibwa obwo bwe butukuvu mu linnya lya Yesu taata weebale nnyo kabaka akabaka gw'otusonyiwa taata mu linnya lya Yesu twenenya eri abaana baffe mukama kubanga abaana baffe tubakoze ebintu era tetubalabiridde bulungi era bw'obeera ng'oli eyo abaana oboggola buboggozi oluusi oyogeranga bw'oyagala kubanga gw'okimanyi baana munnaye omwana omuzaala naye Katonda y'amanyi n'omutima gw'omwana abaana tubeenenyeza bwe tuba tutakukoze butuufu naffe abaana ne batwenenyeza ne tubayigiriza ebintu by'obwakatonda mu linnya lya Yesu wenenyeza abaana bo abakyala abamu bali eyo bakaaba abaana tebakwagadde ne taata tebakwagadde oluusi nga banyolwa olw'ebyo bye wabakolanga naye basonyiwe ate naawe obeenenyeze kirungi okutabagana mukama w'abakama kabaka omulungi ow'ekisa kabaka omulungi ow'omuwendo gw'otuwa ekigambo ky'okusonyiwa mukama n'okutuyigiriza okusoma ekigambo weebale nnyo kabaka akabaka kubanga otunonodde mukama tunonodde emikono gy'omulabe tukuweereze nga tetulina kutya weebale okutunonola weebale osumuludde omwami oyo weebale osumuludde omukyalo oyo weebale osumuludde abaana baffe weebale osumuludde obulamu bwaffe weebale osumuludde kanisa okubeera ku musingi gw'ekigambo kanisa weeba ku kisingi ogw'ekigambo n'amazima abantu bawona era abantu basumululwa lwaki omuntu yandigenze mu kanisa n'akomawo eka ng'alinga bw'agenze ate n'addayo eka ng'alina obulumi bungi nnyo kikwewuunyisa naye kanisa eri ku kigambo eri ku kusinza okw'amazima abantu baddayo nga basumuluddwa naye waliwo abantu abakaaba nga balina amakanisa ge bagendamu nga tebasumululwa nako kusinza kwakubeeraawo nja kusinza mulage nze nkikolako yali amanyi nti yali tamanyi nti nnyimba ebintu ebiringa bwe biti abalala basika ku balala obuzindaalo abalala bagamba oyo tajja kuyimba bw'anaaba ayimba ng'akazindaalo nkassa sijja namuwa microfoni ebyo byonna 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 byebiziiza omwoyo wa Katonda mukama saasira ekkanisa yo n'olaba oluusi omuntu ayimba ayimba kirira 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 naye ng'obulamu buli awo banaye Katonda atusaasire mukama atusonyiwe mukama atusonyiwe ebimu tubikoze bukozi ngaffe bwe twagala okukola naye mukama w'abakama sonyiwa tusonyiwe era otwambaze ekisa kyo tuyambaze amafuta go tuyambaze amafuta amaggya bwe twenenya tutegeeze nga twenenyezza bwe kutambula naawe tutegeeze nga tutambudde naawe mukama amaka gasumululwe kigambo kibeerewo nga kiramu era kituwonye mu linnya erya Yesu Kristo mukama waffe amiina banaye mukama abawe omukisa nanga mpa omukisa mukama atusumulule fenna twetaaga okuba nga tusumuluddwa amiina amannya maama Mary enamba 857-266-2747 whatsapp oba ogenda ku mutimbagano gwaffe www.healingoutreach.net ogenda ku facebook oyinza okulaba Healing Outreach Ministries International and Mary Kawala Mary Kawala wonna ojja kubeera ng'olaba ne programs zaffe zetulina eza TV. God bless you. Amen.